amanyanze segabamurishire insonga za kusoma na kuyiga ekintu omuntu kyayinza okusabira emitwalo 10 oba 5 akikolere ezo ate zikolemu ekirala ng'ate era olina kyoyize ku mulundi guli eri nasembayo nga mbakoledde video ne mbabalira sende mmeka omuntu zayinza okwetaaga okuzimba ennyumba. Nafuna messages nyingi nnyo abantu ne bangamba segawa ekintu ky'otandise kirungi nnyo era kyongere maaso. Nangamba owaayi amagezi bugagga buli muntu abaako ne kyasinga ku munne. Naye era kiba kirungi nnyo obaako ne kyokisinga ku munno n'osobola oshiyalingako aga amagezi n'abantu abalala. Waliwo neyankubira essimu nanga neggwe musajja gwe totegeera. Kale ate ebintu eno bye tusabira abantu sente tubagamba nti nno mutuwe sente tubabalire ate gwe otandise bigabira ku bwerere. Yes, bwe kityo munnange bwe kirina okuba si nti buli muntu alina obusobozi okugenda mu kampani n'emuzimbira, si nti buli muntu alina obusobozi bw'okumunnyonnyola ky'omunnyonnyola n'akitegeera. Kati njagala wano omuntu we mba munnyonnyodde kye mba munnyonnyodde ku by'okuzimba amanye nti nno sirina kye neetaaga, nze njagala kumugamba bugambi ki kyateekeddwa kukola na kyateekeddwa kumanya. Ne bagamba tubalire ebintu nga mu butuufu bya ssente ntonotono, gwe n'obala ekino nga kiyingira miliyoni 2 oba 3 ffe tuba tunaazijjawa, ezo ziba zitususeeko. Nagamba okay, kale tewali kibuzibu, nzikanzije kantule wansi ntandike obbala ebintu byange era bwe mala bibala mbibaleetere. Oyo yena yenna omwetegefu okuyiga abeeko kyayigamu ne gwe kigasizza aweereze alaikinge akomentinge agambe nti Uncle Segawa, Mr. Segawa, Mukulu Segawa weewaawo awookutte kubawonyaawo. Yes, namwe abajja mu inbox yange n'ogamba munnange weebale kutuwabula na kutuwa magezi kubanga mu bino ebintu kye nsinga obakubiriza ennyo kwe kuyiga, mutambule n'okumanya, mutambule nga muli informed kubanga ffenna ku nsi omuntu azaalibwa naye ensi ne weenajjula amayumba tekiri vaawo nti buli muntu waakula ayagala abeeko land road, buli muntu waakula ayagala abeeko n'amaka ngagage. Era n'abasinga obungi abali ku kyeyo n'abali wano mu ggwanga erya Uganda, sorry, ekino mukimanyi nti mbutuufu ekyakutwala okukola kuzimba nnyumba, ekyakutwala okukola maybe kugula poloti n'ebirala, okitegeera kati kaakati. Era naawe ali mu ggwanga erya Uganda ng'opangisa olina okumanya nti wolituuka okuzimba biki bye weetaaga okumanya. Kifuna bulungi nnyo gwe nawe nnaayagala okuwabulwa ku nsonga z'okuzimba, nze wendi namba yange eri 07096685852 kuwabula naogamba munaye kola bwoti ne bwoti bw'oba olabanga amagezi genkuwadde gakugasizza tekigaana kungulirayo kyakunywa, obulamu ne butambula. Kati olunaku olwaleero nasobodde okubanga mbala abalamu ne ŋŋamba nti omuntu yenna bw'oba ng'ozimbye ennyumba waliwo ekintu ky'otayinza kubuusa maaso, kyekiki? Ye ttooyi. Kati kaakati ku guno omulembe ttooyi ez'okusima obusimi ne bagandika tusime fuuti mmeka, tusime fuuti 3.5, tusime fuuti mmeka, fuuti 4, tusime mmeka tutuuke ku mazzi, ebyo bigenda biggwaawo olw'ensonga nti ttooyi gy'oba osimye obusimi ng'osimye busimi tebasobola ginuunamu. Waliwo abeekaza ne bagibomola, sibaba n'abantu abakola egyo emirimu bakyaliyo, ne bagibomola ne bayingiramu n'ebidomola ne bayiwamu ebidagala ne batandika okuyolamu obukyafu nga babuyiwa bbali nabo gye bali n'ekyabulabe. Kati omulembe oguliwo nti omuntu ayagala abeerewo nga waanaaba oba waazimba ennyumba ng'ekinaabiro kiri munda, okiwula bulungi nnyo, nga ttooyi eri munda. Kiregeeza nti ttooyi eyo
tebajja sima ngazi neza mwe futi asatu ameka nga ogende manju ogenda direct ono yangamba ai bananga abazungu bagenda batusiriwaza okimanyi kati naku zino abantu basula n'obuchafu mu nju zaabwe namwa nedda oyita sula nabo wamalizo flashinga nga bugende ebweru tebusigala mu nju okitegeera kati waliwo endaleza biodigester nazo jeziri ziri mbukadde buna pulasi nazo nungi naye okusinziira ku levo y'abantu abemmanyi betudiringa nabo ne betubangala nabo abamanyi ebyo ebyebbeeyi era kyemmanyi nabo babifuna then naffe abakwata empola ntugamba nti awaayi wenaafunayo kano njatandika bwe nti mpola mpola nabo gye bali kati olunaku olwaleero ekindeese kwekubalira gwe wena wenna ayagala okusimisa toyi n'okugizimba si toyi ndala wabula eno eya septic tanka eyinza kumalawo sente mmeka eyinza kukostinga sente mmeka omaliriza ennyumba yo bakkubira amasimu bakugamba ssebo nnyabo ennyumba yo teyina toyi abapangisa baagala giyingira fuba okulaba nga tulistiko ogimaliriza kati oli awo oli stranded ogamba bannange toyi bamalira sente banziba bangamba nti eyingira obukadde obubiri bangamba eyingira sente bwe ziti nze simanyi kati oba nkoze ntya mwana wattu kati njagala owulirize bino omanye either bakubba oba tebakubba tuli ku septic tanka indi septic tank eyo ekisinziira futi mmeka zoyagala okusima okukkirira n'ebiseera ebisinga tebatera kukkirira kusukka futi 12 ku 13 tojja n'olaba omuntu ng'asimye septic tank okukkirira wansi n'agamba nti nzikiridde futi 12 oba nzikiridde futi 13 oba 14 n'omugamba gwe ng'osime yakumpi mwattu kyekyo ekigero futi 12 13 zibeera zimala wana n'omubuwanvu musobola okutegeeragana n'omugamba munna okusinziira ku sipeesi gye nnina njagala otwale waneeno oba otwala futi 10 oba wali kuba esobola n'okujja mu futi mwana wattu nga 6 ku 7 waneeno mu bugazi okitegeera kati kisinziira ky'oyagala waliwo abazikola ng'eri mu foomu ya rekitango waliwo abazikola ng'eri mu foomu ya sikweya ate era osobola okugikola ng'eri mu triangle kisinziira sipeesi gy'oba olina so gamba nze era nka nzimbe mu lujja ebeere ya sikweya era nka ngiteeke ku lusalosalo nga poloti yange weegenda ebeere ya rekitango kisinziira ky'oba oyagala kati ndi ku septic tanka eri nnomo ng'ate eri ku standard ennungi gwe naawe gy'onaatulira n'ogamba mutuufu eno buli wejjula nnuunamu n'esigalawo nga weeri okitegeera bulungi nnyo kati kaakati waliwo septic tank abantu abasinga obungi neegenda okuggwa nga mulimu amazzi sometimes abazimbi bakikozesa nnyo oli n'agamba owaaki kati kaakati amazzi gano agava ku ngogo ne ku mabaati kagakuŋŋanyize mu septic tank bwe gakuŋŋanyiza mu septic tank kitegeeza nti nja gakozesanga mu kuzimba kati bwe bamala wano eno ne batakola ki ne batagayi oba ne batagayoolamu nga mutandika ogikozesa neweekyanga n'ogaba bannange toyi yange egenda kujjula mangu abasajja baalekamu amazzi nze simanyi nakumanya teweeraliikirira ate tutya toyi eyo singa ebeeramu ago amazzi ate nakyo kiba kirungi nnyo kiba kya mugaso nnyo olw'ensonga nti buli obukyafu buli webugenda ewantu kati ng'eyo n'oteekayo buteesi nga tuli mu mazzi bukwatira bwe buti ekitole ne bubeera wamu so nga tegana amazzi nti n'abantu oba ekimotoka ekibeera kizze okunuunamu obwo obukyafu kibangwira olw'ensonga mulimu amazzi bwe bateekamu buteesi byuma byabwe bukuba ne basika so w'ogayolamu ne gabeera completely nga tegaliimu mwana wattu ogenda facing ebizibu bino eno abasajja bagenda kujja bajje babenga abasima ejjinja jjukira obukyafu obwo webukwata bukwatira ddala ne bukwata nga bulinga concrete babenga abasima ejjinja so nga ataga amazzi mwattu we gobeeramu kiyamba era kiyambira ddala n'ekirala
Mumanye nti nno ekinnya kino eno ekya sepulitikitanka bw'oba ofunye omuzimbi era nayo tekigana muwa bulamu kumugamba nti kati kaakati gana amazzi ge tunaaba ne gagendamu ge tukola we kati ne gagendamu ffe tuyinza kukola tutya okubyawula kisinziira waliwo omuntu asobola ozima septic tank namanya nti eno septic tank egendagenda mu mazzi ga shawa okiwulira nti omuntu waba amaze okweyamba n'afulashinga nga bigenda mu septic tank n'agamba nti kati ate amazzi nga naabye go tegajja kgenda mu septic tank go gajja kgenda direct mu soka pit oba mukitegedde soka pit kyekyekinnya kyebasima okitegeera we bakisima ne bateekamu amayinja bwe bateekamu amayinja nti ne mubeerawo awo ng'onaaba naye nga tekijjula mangu era bwe kijjula ne bakizibikula yeyo soka pit kati osobola osalawo n'ogamba omuzimbi wo n'omugamba munnange kuba waliwo abagagatta oli n'agatta amazzi ag'okunaaba nga gagenda mu sepitiiki anajjukira gabaamu sabbuuni n'ag'okugavudde mu toyi nago ne gagenda mu sepitiiki ekyo sikurekomendi nga kikola okuleka nga sipeesi gy'olina toyina w'osima soka piiti kati soka piiti eyo ate era eyongera okuyamba omuntu etya nti toyi eno eya sepitiiki bw'oteekamu ekituli nga kisobola okutwala amazzi mu manihoolo kati aga amazzi kwe gamba buli we gajjula bwe gati olw'obukyafu buli eri obugendamu jjukira bwe bukkirira ne budda wansi amazzi go ne gasigala nga gatengejja kati bwe gasigala eno waggulu bwe gabimba ne gatuuka wano eno ku levu kumi nga ganaatera okujjula gaba geetwolako otomatikale nga gagenda mu soka piiti simanyi oba ntegerekese mu bulungi ate kitegedde ojja omanye ennamba yange kyenkugamba nti ekituli kitwala amazzi mu manihoolo neegakulugusa paka mu soka piiti that is singa toyo gikozesezza neetuuka waggulu kubanga obukyafu bukka wansi amazzi ne gasigala waggulu kati okwewala okuba nti nno ogenda pangisa ab'ekimotoka bajje banuuneko amazzi g'okungulu kijjule bakubiiringe ezizo nga ziweddeyo kitegeeza nti gwe wenna bye bino by'olina okubuuza omuzimbi wo nti amazzi in case nga gajjudde geetoolerako wa akulage we gwetoolerako okuleka ng'olina ssente z'omanyi nti nze njabeerangawo nsasule naye amazzi tegeetagisa sasulira bannange emmotoka ejja emmotoka esooka yonna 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 nga y'amazzi banuuneko amazzi g'okungulu batwaleeyo esooka badde ey'okubiri aa kati ako kakodyo koyina omumanya nti amazzi ago osobola ofuna wogatoolerako nti singa gabimbawe kati ekituli ekyo ky'oba otadde ku septic tank nga kigatwala directwa mu soka piiti era n'ekirala kwawula mazzi ag'okunaaba n'amazzi agaki agatooyi oba neya fulashi oba eyokusitamako ngaoyiwamu amazzi obyawule manye nti gano gakunaaba gagenda eno ne gano gakino gagenda eno weewale toyo okujjula amangu buli kaseera oba engaoyita ab'ebimotoka okukola ki okutulako amazzi kati bye bino ebibalo byenkubalira gwe wenna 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 ayagala okuzimba septic kitegeera manya nti okusima kisinziira buwanvu ki bw'ogenda osima omuntu asobola okugamba nti buli fuuti ngena gisimira sente bweziti buli fuuti ngena gisimira sente bweziti naye kaleka tugambe nti nno ogenda sima septic eri ku standardi kitegeeza ki kitegeeza nti ogenda kukwata emitwalo nkaaga nga teweetiitiridde owa abasajja abalina ku maanyi gaabwe ate okusima tekitegeeza mubiri munene nti alina omunene yasima ebintu nebivaayo nedda n'akasajja akatono kaba kalina tekiniiki mu nsuuluulu kasoba mwatto gisima nekasinga n'omunene n'otya kanyamasike ekasima wabula egisipiriyensi nebidi ne gaasi n'amaanyi kati emitwalo nkaaga omusajja wagikusaba
muso bageni nga nga muna esiziweza ojaji giri da boti na eso fa nze nkwadde ebipimo ebya waguru omuntu na wabanga abikugambye natokuba nyonduru wano tujja kozesa amatafali 12 mu 5 oshitegeera nkulikomendi nga tokozesa matafali gataka kozesa amatafali age bumba era buli tafali lya bumba liba lya 3 mu 5 amatafali ago gaba magumu nnyo okusinga kugali gali osobola okugazimbisa ennyumba yo naye woba ozze ku kinunga kino eno jjukira seputiika eno egenda mu mazzi egenda mu bukyafu amazzi ogamanyi mu kubomola ne mu kuwaguza kitegeeza weevaamu ssente lumu n'ozimbisa amatafaali agaaki ag'ebbumba ate bagenda bbanga tebagazimbisa kyamukaaga bagenda bbanga bagazimbisa kyamwenda abamanyi ekyomwenda abaali batunuddeko kalina ng'ezimbibwa ettafaali eryo ligendawo weeriti owulira nekati nerya septiki ligendawo weeriti tosanga omuntu ng'ali mu kuzimba bwato noga amatafaali ogono nalaba ettafaali oliteekawo bwoti kati gaba gagenda matono oba gagenda mangi nedda eyo yenzimba yaakyo webatwe balina ogizimba septiki neyambuka kitegeeza ojja kwetaagayo amatafaali 12 mu 5 buli limu eribeera lya nnusu 3 mu 5 kitegeeza gy'emitwalo 87 mu 5 kisinziira w'oliguze osobola oligula ku 3 ku mmeka naye ze nkuwadde average kitegeera omusenyi tujja kukozesaayo emmotoka z'ennyanja 2 n'eza pulasita 2 buli emu ya 12 kitegeeza buli tripu 2 zimalayo 24 24 omusenyi wali ago 8 omusanvu n'omukaga kisinziira woguguze njogedde ku muntu agenda okutumya distance kyovanga olubalidde ku 12 owulira naye nkubalira seminti oshegero wa sementi eneeza kamuyita seminti obusawo 20 buli kamu wekabeera ku 27 kisinziira seminti bbeeyi kw'abaali kitegeeza ewamu seminti oba ogenda mumalirako 54 eja Uganda kano kafesti kansumbuwa nnyo saagala kalabike banna 54 eja Uganda okitegeera bulungi nnyo kiregeeza awo ojagattako waterproof cement engeri gye kiri nti gano mazzi abasinga bamukozesa ne ku fulowa okitegeera naye 10 era omuntu wagamba nti njagala seminti ensawo 20 ongulize ne waterproof seminti togamba ayi ate kati atekamu bujogolijogoli ate oyo waaki nedda naye aba yeetaagisa okitegeera wano tujja bbala amayinja tripu emu 16 tubale emitayimbwa ojja kubuuza emitayimbwa gyaki amayinja gaki amayinja tuyina okuyiwa wansi enkokoto toyeno welcome gitwanize fulowa then amalala gaba gayino iwa kisirabu kubajjukira zino septiki oluzi n'emmotoka esobola paakingako n'omuntu asobola oyimirirako n'ekintu kyonna kyonna ekizitowa ensonga lwaki twetaaga enkokoto n'amayinja era n'emitayimbwa kati emitayimbwa egyo gye tusiba kungulu kungulu tusibako emitayimbwa ne tuteekako embaawo ne tuyiwa enkokoto okitegeera so kati waneeno tujja kwetaaga emitayimbwa 10 buli mutayimbwa gwa 3.5 va ku buno obutayimbwa bw'obutono guno mutayimbwa ogusiba kalina ogusiba kukola omugoba ogula 3.5 mutayimbwa 10 gye 3.5 kubajjukira kugambye eyo septiki esobola opaakingako emmotoka eyo septiki esobola ogendako ebintu ebizitowa kati lwaki ogikena emitayimbwa teekako emitayimbwa nga gy'amaanyi nga migumu wano tujja kufunayo obutimba mu butimba buno eno ojja kwebuuza kaaki
binabe na matu bikolao kuiwa chisila bucha septiki eloja funa yao ndoza ngao bili guni bili za mitwale itano ugateko imbao imbao zineno zitu yamba kontu tuwa tuyeke nkokoto nkokoto eliele meku yika muwansi katerazo ososayo noma kati ntade ye mbao zange maloteka ke mbao zange ntade ku imitayimbwa jange ushitegera mazoto ya ke imitayimbwa jange kati chitegeza mbao za mugaso abamu bazikola ne bazijayo nga chimazo kala obokwata ata abalala bazirekayo zija tuke kisaza zivunde zigwe munda tekiba na buzibu kati kisinza kyo yagala togamba atateka tembao zimazo kukola lwaki tuzijayo ne tuzikose kila nedda ezo zifisi manyati mfu abamu bazijayo ne atinoli azireseyo tegubera musango ochiwa bulungi nnyo tujja kwetaaga endowooza embaawo nga ttaano buli lubaawo lwa nusu kakaaga gyemitwalo esatu kati leba abantu abakoze ekyo ekintu okuviira ddala mu kuzimba kukiyiwa n'ebirala ng'oggyeko ziri ze nagambi ez'okusima osobola okwesanga agenda okusimira si yagenda okukola ki si yagenda okuzimbira kati oyo agenda okuzimbira septiki eyo agiweko kaniiru ebbali okifuna kuba oyina okukozesa seminti nga muka osobola okukozesa eggaali nnyakasawo toyambuka waggulu w'ezo naye oba tolina ssente nyigiriza nnyakasawo teweekubako njawulo otherwise toyiye jaggwamu kubuulira teekamu seminti nga muka kuba kino ekintu ky'ogenda okukola amazzi tegazannya ekintu kyonna kyonna ekiriko nti mazzi tekizannya kyova n'oba oyiwa fulowa ng'omuyisa niiru era ojja kwesanga nga mutuufu era ku kaniiru otabula seminti yekka nga konko kuba saawa yonna oba olina osiimuula amazzi osiimuula enju kati awo ndowooza oba okitegeera kyova olaba nti abantu abasinga oteeka kapeti mu nju newayitawo ndowooza ng'omwaka gumu ogenda ogijjawo nga wonna wabbomoze okitegeera kukekkereza seminti teekamu seminti nga muka kati wano toto ya septic tanga yange wengattagattamu nsobola okufuna ebibalo ng'endaga nti ziba miliyoni 3,988,015 ye toto ku byembadde njogera septic eno esobola okumalako obukadde obiri ekitundu esobola okumalako obukadde obusatu esobola okumalako obukadde obuna obutaano n'omukaaga n'abasobola osogizimbisa akamu ekitundu naye ebyo biba bibyo era ku standard yo nze nkubalidde ebintu ebiri ku standard entuufu kiregeza omuntu wagambe zikka wansi w'ezo mukisa gwo asokkolera ekyo nekivaawo singa bino ebibalo byenkugambye byonna abiteekako era n'abiteeka mu nkola era omuntu asobola okukubalira ezambuka waggulu w'ezo togamba nti segawe yatugamba miliyoni 3,988,000 ate gwoŋŋamba miliyoni 3 kitegeeza byokola tobimanyi nedda kisinziira muntu ki nagwatya ye bw'akolamu ebibi segawe yaŋŋamba bukadde 3,988,000 oŋŋamba obukadde 5 yes kasita kunnyonnyola kyagenda okukolera mu bukadde obutaano awo nga mutandika olamuziganya naye ng'olina idea ku kino ng'okimanyi nti nno septic neetaaga abasimi abagenda ogisima neetaaga amatofaali neetaaga omusenyu neetaaga seminti waterproof seminti amayinja emitayimbwa embaawo leba byonna sikubuzaabuza n'agamba ha kati olaba wanene we tuli mu kuzimba twetaagayo langi septic tebagisiiga langi kati then weggwa bulungi nnyo ng'oli okozimbako ebyawaggulu oba ozimbako olumuzo bbiri oba ssatu naye kati eno gye nkubalidde nkubalidde septic ng'obukyafu buva mu nju ne buddawa wabweru kati ne soka pit just kufuna musimi n'akisima ekinnya ne kikkirira wansi bwe kikkirira wansi
then nae kuteka mwa kutripu bwa mainja bubiri kamu bubiri webutu negajula kalo bakamu hey chejo chejo choka tewali ati na ye omuntu yenena abachikolera mujukizo kuteka ku kungulu ekivera ayinotea ku kungulu ekivera such that nobo jizibukula okwata kukwasa ekivera nobinule ttaka lyo ku munne likola ki nelivaako kungulu ku mainja yinoteka ke ekivera kansubire nti ekyo mukitegedde namwe nga toyi zibawunyirira nga zibawunyirira nga toma ekyo kyakukola mwettanire nnyo bi oyiro ebyo ogenda ku garaji n'obagulako bi oyiro obiwamu ebyenje bijja kufa ensiri zife n'ebintu webityo septiki ezo mujjukire okubika ezo zimani olwo kuba zivaamu ensiri kati baye balina ogisiiringa bulungi nnyo kansuubire nti ekyo kirina engeri gye kikugasizzaamu era olina engeri gy'ogenda okiyigamu togenda kuddamu kuferebwa omanyi omulwaizi ogamanaga obukyafu nga babuteekamu ssente nnyingi miliyoni 3,8,815 zona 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 ng'oziteeka mu bukyafu manya nti ku nsi tubeerawo okulya wotalya tobeera mulamu naye ng'eyo septiki gyenkubalidde oba olina famire y'abantu nga bataano yes bataano osobola okumala emyaka gyo 10 nga tolese kimotoka kujiyoramu osaana okumala emyaka egisukka mu 10 okitegedde kale mujjukire okusala omubiri mujjumbire okusala ku 07/07/1985 kubiraako ngambe sigawa njagala kusala kuwite nja kufunira eddagala osale nange nsala mpola mpola ate nga ndya nzisigawa muli kiti mbasibwe